enkuba yatonye okumwedda kyenga 15 birindu bya Kampala n'emirena akawungeezi k'eggulo yalese bangi nga gebakaba gebakumba ewandege ya muzooni ya Kimwanyi omuvubuka ategerekisekire Stanley yaluguzeemu obulamu oluvannyuma lw'okubibwa omuti n'emiti gyagudde wennyini egy'ebiri waliwo pool table bamakanika bana akawungeezi saawa yatonyedde enkuba batera okuwummulirako awo nga bamaze okukola emirimu gyabwe era n'omugenzi Stanley yatuvudde ku maaso yabadde alina mukunganya mipiira gya pool aveewo olw'empewo yabadde eyongedde kibuyaga nnyingi naye omuti gwe gwasoose okugwa gwe gwabadde wali mudakikabudakika gwagudde ettabi ne liba waya z'amasannyalaze enzikiza n'eryoka ejjempitirivu then mudakikabudakika oba seconds bu seconds abantu bagenze okuwulira ekintu ekinene nga nakyo kikola ki kigwa bugwi Ayubu Ssemakulu yabadde mukwano gw'omugenzi ye mukama yembise kakasubi twagenze okulaba nga ennyumba etugwira ennyumba yatugwiridde omuti omunene nnyo amaduka gonna amatafaali ne gataliko tuyiikira ffenna buli omu ng'ayanoonyawo okuyita nze nawulidde omuti nga gunkuba mu mutwe nafunye wano akantu akazimbye wano ekiro kade kanene nnyo ne nkwata amabaati bwe nti ng'akayumba katugwiridde so nakutta amabaati bwe nga neewanirira ne ngolaba buli omu adduka kuyitawo ku abatuuze abalala mu kitundu kyekimu bakoseddwa bya nsusu bade na ka stepping step nga 2-3 nageze okulaba omuti nga gujja gye tuli kati ali n'enziruka n'enzira emabega gyali kati awo by the moment twagenze okulya ekintu nga kikwatuka mulundi gumu omuti ne gukuba ennyumba amataffaali ne gatuyiikira n'omusenyu okumanya enkuba eno yabadde ya bulabe n'emmotoka eziwerera ddala zayonooneddwa twakoseddwa nnyo bya nsusu olw'ensonga emmotoka z'abakasitoma mpitirivu omabadde zi golf zi regias zi prado zonna zoononeddwa nga emulabiddwa emiti eyo girina okusalibwa emiti emikadde ne giva mu bitundu okitegeera ate naffe abantu obutabeera wali miti ng'egyo epande ku balangira oba zoyinza okuyita billboard zibadde baasimba ku makubo ag'enjawulo enkuba teezirese waggulu mu bitundu binnamanve billboard ezimu zayonoonya ebintu by'abantu naddala abakulira ku makubo ebintu byange byayonoonese nga kalitunsi n'ebimuli era ebintu byange mbibalamu kumpi emiliyoni ng'emu n'ekitundu ebitundu ebisinga mu Kampala byazze mu kiwululu olw'omusanze okukyankalana ekyavudde ku miti egyasuuliddwa kibuyaga yabadde akunta mu nkuba era nga kampuni ez'enjawulo zaakedde kuddaabiriza byayonooneddwa kati saawa zino service eri down gyetugezaako okuzzaako abakulu mu mmemba bategeezezza nti ebitundu ebiwerako byakoseddwa enkuba eno wabula nga bakola ekisoboka okuzzaako amasannyalaze Some trees fell down, you know, which then of course affected some of our lines. However, most of the feeders have been restored. Okutwaliza wamu omuwendo gw'ebintu ebyayonooneddwa mu nnamutuka w'enkuba eno tegunategerekeka wabula nga abantu bangi ebintu byabyayonooneddwa. Ivan Kimutigozi, NTV.